Kale mbaku wangu Mbaku wangu yomu saje Muzi zawe ntula Uli wendo oza Biansa sudene tulikane nkaba Owa malaya saya gala Zena kuyenzunza Nina zala fuse chambi kanga kanze gagwa o Naye nabbi ebintu nga bikyaganye iye omusajja obubbi bweyongera bweyongezi obubbi bukula bukuzi ate kati olinganga gwe wakumamu n'obukumi omuliro nkyewunyiza nnyo sifunangayo muntu yeemulugunya ku kintu ekyo sifunangayo complaini yadde neja neemugwa soosi era neewunyiza kubanga nze nabbi wenkwata ku kintu sikirabanga nako wateekwa okubaawo ekikyamu wateekwa okubaawo ekintu oba kyonna kyonna nga kikulondoola oba ekintu kyewakola emabega nga kijja kikulondoola tolinayo kintu kyonna kyonna kyewakola nabbi nze nabbi ekisooka sitangako nabbi sibbangako sirogangako kwegamba amateeka kumi gonna gonna nabbi nga bwe gali ngagoberera bulungi nnyo ngatuukiriza mu layini yange sirinaamu kizibu kyonna kyonna nabbi ndi mulongoofu bulungi sirinaamu muziziko gwonna tolinayo ekintu kyonna kyonna kyewakola oba mwana muto oba muntu mukulu oba mu buto bwamu omanyi mu buto abantu bakola ebikolobero ne babyerabira olabika olina kyewakola emabega kijjukire omanyi bayibuli egamba enkola zaffe ez'abantu si zezimu n'eza katonda olabika olina kyewakola emabega nga kyekijja kikulondoola ojja tuula ofumiitiriza onoonyeemu nabbi ng'amazima ne bwe nzijjukira ntya tewali kyendaba kazzi kyenyinza okugamba nabbi ninayo kikwano kyange kibeerawo kyesesaasesa nange tekindaga mutima mubi naye ate nze bwe nsoma embeera zaakyo munda mulimu ekko oba nabbi omukwano gwange yayinza okuba yatuusaako obuzibu buno bwonna ye ate bw'abanga yakikola nabbi tetusobola kikola ne tubimuddiza byonna byabaakola ne bimuddira okola ki okubimuddiza nabbi kuba alabika yankola ebikyamu bino nze nabbi ekyo tekisoboka mwana wange ekyo tekisobokerako ddala okimanyi nti nnoze ndi nabbi sisobola ate okukwata bintu ne mbimuddiza kati omanyi bayibo kyeba egamba bayibo eba egamba nti kwata omuntu oyo omusonyiwe olina sonyiwa musonyiwa ekyo n'okitta n'osobola okugenda mu maaso ebyo n'obivaako awoba ogenda wona buli kimu nabbi ngakyankalanyiza obulamu bwange okutuuka ku ekyo musonyiwa omusonyiwa okiveeko nawe osobole okugenda mu maaso esolutioni yokka eriwo ate nafunye okwolesebwa ng'olina okusibayo ennaku 40 kigenda kuyamba denisi ave mu bubbi mu mize gyonna gyonna gy'akola okumanyi okusaba n'okusiiba kuno eyo kulina engeri gye kugonza ebintu kujja yambako nnyo osibe ennaku 40 omwami wo naye ajja tereera nabbi bwe kiba nga kyekigenda okyusa denis ngenda kikola nabbi ngenda kukikola ngenda kusiiba mu bulungi nga bw'okiŋŋambye nsobole okufuna amaka agateredde kijja yambako ajja tereera naye nga weenoonyerezeemukko emabega ddayeyo obijjukire nabbi kyeka ekyekisibo kino kyoyogedde nga ye solution kankikole nga bw'olabidde nga bwe ŋŋambye kijja tereera wamulokyawa bannaayi n'otandowoozaako yadde n'akatini leka naawe okisussa nnyo naawe bannange n'okyawa banno bw'otyo mama jen gwe mubeerowooza kukyawa toliimu ekyo kimanye ye toliimu kubanga bwomanyi mamataata paa tanzikiriza kuva waka kati mbadde ngenda gula mmere yankoko ninjagala ntireko wano nkulabeko ndi oke ngende ate kwoyogedde ku taata paa tusooka ombuli yakyuka
Bane sapatu ya chuka, ya telela. Maji, ukusinzila kata patu. Tata patu ya ya chuka. Kuwanga ubwena vanu, kata niko kundekele nkumi yezo, tano. Payava kunkumi tano, naza kunkumi nya. Ii, kajari kunkumi satu, andekele nkumi satu ya waka. Kata oloza ta ya chuka, hapa ya chuka. Era ya chuka iba nangi, soko mbuli. Ebya business, kuwanda baka nyirirako mama patu. Kwa kuchonkweka business era bikayakwatayo nze mbulira weba yakwatayo nange ntandike nana business tukola nakulaba bakwati sina kufuna capital ayongera muko naka katinike nnina kantambuzizako katambula mpola mpola nesa katona nyambe ape capital nyongere muko atola mama party tofai kwa baga matandika na katini kujo kujeshi nini ata kwate mpola akolachi atuka wala katibera mugumu gwe manyanti akokokola gwe just nyiki nateka mu amanyi ojja kufuna kuba nkwesi gwe mukazi mukozi tachitu mapatu wali mukozi echo chobera ngo kisimba kesira kola ojja kufuna nja kufuna neka akati omanyi engeri je moje muri obulunyi ne tata patu te tumutinkula kati genda mangu deyo mangu te muyomba Tu es un hombre. Tu es un hombre. Lo que vamos a hacer es que vamos a hacer un trabajo de trabajo. Terera, oyo mwana we mulenzi agenda kuwa bako. Not the divine chili bwechi. Olaba mwana oyo wafenze ni bawani. Naye obuzibuga omanye mita wana jensi. Tubadde tetufunanga ko chance kubanti tubeera naye. Neka tyo kuvalo yaze agenda kuba nafe paka paka. Kitegeza kitugenda mukuza mu mpisa gu. Feje tuloza tyo tufo kolo muzadde okola si. Era tuno chikusubiza. Ono ogenda okuddamu okulaba show. Nga afuka mira nokufuka mira nakubuza. Amina. Ok, ¿Qué es eso?
Mufanyi nange. Mama pa. Zono mukazi mubi nnyo wa mutima mubi naba naye kisibo ekyenkoko ekyenkandidde walo bwe wati naye nga buli wojja tali kusiikira wadde ku magi wadde kukola kutya wadde okusalira enkoko laba enkumi n'enkumi z'enkoko zanyira wano kakati bw'abanga omutima gwe mukodo nga tayagala gaba kakati kamuyambe omulumi omulala muyigirize nti bagabiranga ku bantu n'ofuna emikisa nebisobola okwala ebintu bw'obirekawo ne bitakenderako ne bibeera nga biri awo tebyala kale kasana tegedde nti nzizeeko ewaka Nze sisobola Richard kuzaala mwana nga si mugezi nga
ngata taina mpisa nganze nze nchimanyo mwana ono yenze kopi yenze era kati gwe musikawa olidi buli kimwe kyange yegwe olidi yongerera muddala njagala nyongere mami apo olidi ngenda kuongera mama ngota labangako ngenda kulanga kyebaite sa apo awo japuwonkoze bulungi so keep it up boy olidi okay. Chikwano. Eh, Dennis, okomyewo. Tewafunye buzibu. Bana Dennis oli bulungi. Oli bulungi bana nasuze nera likiride. Bana engando wozo obofunye obuzibu. Toyina buzibu bonna. Tukakale chewunyisa. Labu yali nyide. Atenga nanga jeni nga nasuze bulungi. Nze gwala bana funye ekire kisufu. Nasuze bulungi ekitekane kika. Manji. Dennis, wasuzewa. Wasuze wanze nasuze mukwera likira nasuze mukutya nkubi amasimu gogo nago nate gali iko nkubi dene mikwano jo buli gwensubira inzo kuboli buli omute bayine che bamanyi ere bigere bino wonsangide mfuluma nga ngenda kunonya kala tongamba wasuze ne wafunya chile che sanyi nasuze mu dwaliro dwaliro Dennis sagala kumbuza abuza bo waza nafunya chile che sanyi bo waza dwaliro Dennis wasuzewa Choka kale kankubuli ya mazima, mbade sagara wela likidili. Nabade nzije chilo. Nenge nangwa mubunu obusajja obwa kafyu ne butu kuata. Basuze nga tusitami, butu sitamiza, butu jemwe sati, butu kube migene nemboko. Bwabuke deku machani wakabule, matambula deji ya vude. Bia vigene bino nentambula nenzija wano. Obusajja bwatu chunyize chilo. Densi, sagara kumanyira. Densi, sagara kumanyira. Densi, sagara kumanyira. Sagara kumanyira. Kati... Wasuzewa. Ewani?